balamusizza nnyo bassebo ne bannyabo ne mbeebaza emirimu gye mukola. Amanya n'eddoboozi Nagita Doreen, Secretary w'ekitongole Kayo Youth Investments. Nga ndi wano nga twetaaga abaana abakozi, abawala n'abalenzi abali mu myaka 18-35, abaasoma n'abataasoma, okola mu branches zaffe wammanga. Tuyina branch okugeza e Kampala, branch e Mukono ne branches Wakiso. Tetutwala bantu wabweru wabula tukolera mu ggwanga Uganda. Tukola ebintu by'ewaka okugezanga furniture, ebyamasannyalaze n'ebikozesebwa ewaka nga fresca, amabaafu, amagirasi ag'omutindo mu designs ez'enjawulo. Twetaaga abakozi mu bifo bino wammanga: ba secretary, ba receptionist, cashiers, store managers, ba data entrant, ba distributors, packers ne ba cleaners okola ku branches za fezo zemenye waggulu. Abaasoma n'abataasoma, olw'ensonga omuntu oyo nga tannatwegattako asooka mu training. Ensonga lwaki tumutraininga? Okumanya engeri gye yeeyisa mu bantu, gy'ayogeramu n'abantu, n'okumanya ku business. Traininga okugeza okukola mu store nga store manager, engeri gya balansingamu ebintu mu store n'okubalamu ebintu mu store, cashier engeri gy'abalamu ssente n'engeri gy'akwatamu n'abalala wetutyo. Okumanya ebisingawo gwe yandyagadde otwegattako, tukubire ku namba zaffe zino wammanga: 0758-41-84, 0758-65-15-87, 0701-94-35. Ekitongole kiwooya omuntu aba twegasseeko ku training aw'okusula, obujjanjabi obusookebwako n'obukuumi wamu n'ebyokulya. Ekitongole kisasula bulungi ddala eri oyo aba amaliriza training ng'atandisa emirimu gy'ekitongole. Omuntu oyo aba twegasseeko ateekebwa mu branches ze nabamenyeddeko waggulu singa aba amaze training ye bulungi. Nkubiriza abazadde mwenna abali eyo abandaba n'abampuliriza, gw'alina omwana atudde ewaka ng'ali mu myaka 18-35, ebifo bikyaliwo mu bungi, mutuwa abaana abo tuba traininge basobole okufuna emirimu mu kitongole kyaffe, era tubateeketeeke olw'ebiseera byabwe ebirungi mu maaso. 0758-41-84, 0785-66-15-87, 0701-94-35. Muleete abaana tubawe emirimu. Nsigadde nze Nagita Doreen, Secretary mu Kayo Youth Investments. Get up, you gotta get up and make a move, 'cause the world will never see you until you do. No, they don't really care what you're going through, so you gotta show them, baby. You gotta show them the real you, you gotta give them what you've got. No, don't let them